adamu kabisa haka jala angela ine mukirizene wamwe aliokacho azomu zinda abugambie e kanisha yenji kula kirire baji anti bamu e jindagiri nekulire e likuntebe lord haka jala alangechi wakiko nzibe nabambu silamu eno jenaka tubu ulirira e kala ini ino sige tu Yesu, Bible yegamba. Egambira wa. Mu Kristo Yesu. Egambira wa. Tewali njawulo ya musajja na mukazi. Tewali njawulo ya muyudaya na muyonani. Linda ko. Tewali muntu na wadembe. Linda ko. Linda. Mwemwe namu liyomu mu Kristo. Kale ngabo muri aba Kristo. Demu tumuliza deli ya Ibrahim. Wato wato gamba mu Barumi. Kakati mwenga abasilamu. Muga na abakazi okwogera lwa Bible. Olalo abiragiro bya abasilamu. Njagalo mukazi oya ba musilamu. Na bene wamwe. Ni wamwe chita chita geza tino yoba bakirizo kubulira kala line mugamba mu Bible to mujala linya katuti mu kanisa kandi ko kusomesa abantu kwesako tuweka na abashira abachara abaye ni wofenga taji ina abya budde kati erebo ya wela yo te yayogera kwango rukusa yali tanulina okuba kuba masenga kati lagano kukati ejamu kano kubere kwache tuagala bwana ejamu kano kubere linga bamugana Uganda ayagala gunde ezikiriza runyirire nayenjagala obere Yohana 2 njagala obere 2:17 njagala obere Yohana 2:17 bugu obere wao tufao Yohana 2:17 wali akuwe musabye layini akuwadi namwe twagala nga abasiraamu mutuleetere layini z'obusiraamu mu bitabo by'eddiini bazirina mubikule Qur'ani oba hadisi nga zigamba abakyala tebayogeranga era mbewuunya kati sikulu pinzi muweerera baaki basome ate nga tebalyogera mwonoona ne sente nga ne Allah yabagaana okudiibuuda bwe batyo Yohana 2:17 agamba Yesu n'amugamba nti Yesu kyavaamugamba tonkwatako tonkwatako kubanga sinabakulinnya mu ggulu eryani ebikitange oyo yali mukyala mulamba otyo naye n'agamba naye genda eri baganda bange obabuulire kiraba ninnya mu ggulu eryani ebikitange era kitammwe atumyani ekikulu nti amutumye kumuwulira yes ani ono oyo mukyala Yesu kati omukyala wuna amwogerako yanga Yesu tonkwagodeso 14:4 otegeke kaakami 14:4 kaakami Mwiriza chetuagala Awankumye mpewo Chetuagala chitikwena Nanyia za tu musumba Waji Bible yame zikiriza Nse zikiriza mu Bible yo Ati luwati bie nanga tuagala babiso Ati luna Luwati bie nanga tuagala babiso Mubusiramu amate Uliriza Amateka ke mkwe ke mkwe hata mubusiramu ka Bible Ante umukyala ya bambu siramu nga ya gala Wewa Patatuja tuwa Katituagala Ono siyeka Siyeka Ya yagala kusemeka Nanyo makanda bangi Ya yagala kusemeka Mazali bwana mbuza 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 Bible hile njini Ninayo baganda bange Mukirizo kusomesa Ninana baganda bange Betasoma na bwana Kazi ya bambu silamu kati Nga bachala Otegeti Dahasfa Madina Zaituni Na yete bayo geranga Katichemba saba Mwengaba isilamu Abakazi mubagano Kukira kubanga Bible ya bagana Kwa kurani Adi ya bayo mataya galanga Agenda kema sumesa Abakazi Adi ya Tuagala mubusilamu Tuagala Tuagala mubusilamu Mufumba Mufumba Bible yane kuswaza Kuswaza Kachinomate kuswaza luwati wakala basone Ati ya chikuru Tuagala Bible yawoleleze musilamu Kuwango musilamu Kulinama teka kabo Kulikujera Kasokekula gama teka Kulikupa Bible Kata wangu Kuminanya Kulikulia kurani Echita mechara kolise Ama teka gama musilamu Kupa musindalo Wenda kukua Luwati ya balanze kukua Duaanza abiri kumi na musambio Bakulisho mwenda kusoma Wata ajisomye Bakulisho mwenda kusoma Alanza abiri kumi na musambio Nyenda kusoma wenja Nyenda kusoma Katinange na mutizo mulido Abakulisho Kupi na nya Abakulisho Echita mwenda kusoma Abakulisho mwenda kusoma Nyine nyeme Ya bambu musira amu Agenda jibabu ulirida Abakulisho Agenda dala chitumu na yo
Bible yabo je yakiriza ngagamba jagoberera arakoresha yemo kirizo kuogera okuburira mu kanisa arakoresha mwenda kubasomera bawunga tabirabye arakoresha kati nange mbuza jiyalaga sibuza mutwego obula mbuza Bible yenyini Bible yerunga myanti dala kituvo mutalono byavambu silamu nga yagala okusomesa nimbuta mukiriza nagamba kanzirukire mbuloko le Bible eja kunzikirizo tugenda kusoma bakoresha mukiriza kituvu ye tugenda kusoma tugenda kusoma bakoresha tugenda kusoma bakoresha Musumba cheko agasa Musumba cheko mpero no muzinda Musumba nenda kuwa no budde osomesa oba kusomesa basi somesa tumala kusoma line yenu tucha kusoma mala kusoma line yenu kubanga ye alanze 10 abiri 10 na musira abu ke musaje musiramu ajisome mukuru sayo saje musiramu ati mukuru sayo ajisome musaje Bible ye mulagi musaje wadawa omulwanirizwa Allah oyinzo tyo kusimba amanyi ku Bible ati Bible yalo ndimula ganti kitabo kifubi ali na Dari na tabikiriza. Kajima chiba chipa. Kajima nange mugano kuso kuhulira. Kwa chavulira. Chetuko watu kore tuti. Njagala kwa ulira. Amateka gobu siramu. Na gobu kulisitamu. Na gano diagenda. Amateka gobu siramu. Gobu siramu. Gobu jema. Why? Na gende na jema kuwata bobu. Seka. Ure na jema. Njagala kumanya. Katumukole rechi. Yakafuola. Seka. Juki na tuja wano. Yakafu. Muamu zina. Elia jiganye mwe. Bakoni sechi soka kuminemo kutandikira oluganda soko jisuma. Zinda ko. Onyakala mchini oluzikiri zuhuri. Walanzera ini nange njagala nange ko. Anti nulio luganye. Walanzera ini. Kati nange njagala nange ko. Kati nange nangelo uango ulala. Sebo. Kuma wakalangala ini emu. Wado nunyiri ya to luganye. Baibu liyano jikiriza. Nyona ama. Kati wako njikiriza jisuma. Ati luganye. Kati katisome bakoni nse kuminanya katumunya. Kati nunyiri ya lukirize. Nane katina wada wasa luri na endo kiliza kumanga saipulia no yonaji kiliza soko usome bako nise chisoke zula kuminemu wasomye soka nange nzenso ma dinda ko sebo soko linde kumanga enda soma uru njiri liruo tuwa kuteke de basoma uru wange uru kilize nange nzikilizo uruo simple bako nise chisoka kuminemu kutandikira wo ayagala uru njiri uru nzikilizo kuhulira Esabo. Sajyo no banna. Simple. Amuze iyo imulemye. Esabo. Agamba bwati. 10 nemu. Okutandikirawo. Agamba. Esabo. Agamba bwati. Bera nganze. Nga nange bwengobera Kristo. Kirire chiwangi. Agamba. Agamba. Misinde byo gera. Agamba. Mungobere nganze. Esabo. Nga nange bwengobera Kristo. Otyo. Mbatendereza kubanga esebo munji juk agamba mbatendereza kubanga munji jukira mu byonna kirira era munyweza bye mwawewa kirira ngawe nabibulwa naye njagala mwe okumanyango omutwe gwabuli musajja ngoyo ye Kristo nomutwe gw'omukazi ye musajja otyo nomutwe gwa Kristo ye Katonda otyo buli musajja bwasaba obabwa abulira omutwe gwe nagubikiddwa ako ngoyo aswazo omutwe gwe kirira soko mulekae olunyiriri olunzikiriza okubulira agamba yesebo naye buli mukazi bwasaba otyo obabwa abulira omutwe gwe agamba taddeko naye buli mukazi bwasaba obabwa abulira omutwe gwe gatugubikiddwa ako aswazo omutwe gwe yende maso taddeko kakati seko chayagala olunyiriri olunzikiriza okubulira olulala kati omutwe gwe gubiseko kati banne era be mutu mwabula nayi neno kati kusomese kankusomese era oli musoma leta musomese eno nayi ni yanyini je kulimu kati kamudize kamudize soko kilizo runyiro rufunye olunyiriro lukola chi olunzikiriza okubulira 14 asatu munye kitabo kya bakolisi kisoka anta asome agupe asome sebo okilizo runyiro balesorwo anti tori pobikite webikirite nsomera asatu mutano olioko mu asatu munye je webikirite soko asatu mutano nda ko pina bitu byamwe manyi nazi tetwagala kutufuga buvuzi Nawe abasiraamu bano lwaki ezange temukitaka tugenda kusoma naye waliwo ekikyatuganye kiri kimu ekituganye osoma kiki nti amateeka agafa ag'ekkanisa temugakkiriza tuliriza
sige gafuka mu busilamu ata agamba tebuka kiriza tuto busilamu tulina amateeka gago omutale wota ngamba nti yebikiride abakazi mu busilamu oyo omutale yebikiride uli lwa kubayogera njogera mbadde ngamba olinde mbale nawe nkuwerwa iki oyogera abakyala babasilamu tebabuulira naye simanyi okubagaana okubabuulira n'asaaza takutubbanga tayazina nga mubitusomera mu bya busiraamu nkubuuza ntya ekigaana abakazi okwogera ng'oli musiraamu n'oŋŋamba bikula bakolinso anti wuliriza musumba omulamulamu tayimu eyogere oyogedde esabo omukyala yava mu busiraamu ng'anoonya buluŋŋamu naddukira eno ewammwe kati mbuuza ekitabo bayibuli ddala kitufu omukazi mwamukkiriaali ku mateeka gakati nagwe tubakwata anti kati nange kamukwateamubakwata tetwagala ono yekka twagala n'abalala abaliyo mubawa olukusa olusaaza baziine kati asomerakati kyetubasaba eyogulibaobikkiriza oyo tugenda kusoma ajja asome kyogamba ono yemukyala yekka mubusirabaoti abakyala tebaabakyala bonna abagoberera ekitabo bayibuli twagala bw8:11 ekitabo kya isaaya bwona oyagala osoma bayibuli olyofutopiize kyensaba njagalaiiyakuwuliriza nze kyensaba njagala amateeka g'obusiraamu nga bwo bulina amateeka agaabo shariyaro njagala etteeka nga ligamba omukyala omusiraamu tasaazanga tayaziina tabuuliranga ng'obijja mu kulaani kasita obimpa negatte ku busiraamualiwunaaobuuzizza ekyo okibuuzizza osinziramu aya ki abakazi lwaki tembabiikaatireeganga aya nti ey'abakazi yenu tubaala bano babagaana okwogera mu mukyaki babagamba temwogera ate babagamba musomesa ate tulaba tebatimbuzaalaine eno eyamme beeri kubalaine bagaana aa tulaba boogera kati mbuuza ggwe abakyala basaaza ewammwe wa mumusiraamu abakyala basaaza kituufu oba nedda asatu mu nnya wasoma qur'aani oba amaliriza osaagala ontemeeteme njagala nange layini gyenanza kasitekibuuzo kibanga kikakyono kikwatagana aguze ansa bwoba ekwatagana nekibuuzo ndi ku mukyalo tugenda kuba ku kimu ndi ku mukyalo kati awo tuli kumulama awo tuligenza kumulama agamba bwati atya abasajja bebayimiridde kukulabirira abakyala kulwebyo allah weyasinza nowewange nze mulabirira nze mule sente genda mukatale ogula emmere okisene zaava genda ogula ebizigo enviiri zammeka nti 12 nenzimuwa sinagamba kulabirira bakyala buli omu alina mukyala wamulabirira nze sinze endabirira owuwo wabira kyeŋŋamba abakazi ewamwe bakkirizibwa okubuulira kati musumba bwebaba tebakkirizibwa bakkirizibwa ye oba nedda bweolina wali awa yonna ogamba nti abakazi mukosekaabokosinze nyina ekibuuzo wensinziraobalaine yamwegamba kubanga abakyala tebabuuliranga kyokka ndaba babuulira omukyala asome layini toli mukulisitaaa asatumuekibuuzo kyendiko kyabasiraamu lwaki bayibuli twagala kukiyingire kati ŋenda kusoma bakolinso asome ogugunu lindako tosokamuwa ati lwaki tosomaosokamuwa olina byokwekati ŋambire abasiraamu aba bayibuli okuswaza ŋenda kusomawebuli okuswaza obikuddewo bikulawo abikudde bayibuli ena okuswaza 14:3 bakolinso ekiso kati niwo omuzindaawo awo nno kali naye gwe nokaya nya soka omuwe omuzindaawo omuzumba tonna tosooka kusoma kino kyekisooka seeka mumpeera omuzindaala agambe abantu nti abakyala tebabuulira ewaabwe mu busiraamu kubanga bakolinso yagaana bwakyogera osome anti kolabe oti nze nanze bewabadde asoma nasesetekaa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 a
Echibuzo mbuza chabu silamu. Oizo kia kumpa ansa mbakorinso. Ndikuwa kumamba ni mchala. Abakorinso kita kuchabu silamu. Oriwa hati mchala msimulokole. Tumuza jambo msilamu. Kumanga
ene wabye wajja akwato muzindalo nabu era mulabye aya lola meke bakirizwa akase me no twagala mutubirizwa uliza chenja gala tugenda kuvaa wao chenja gala wao uliza chenja gala kamera imizi ne buri mbasaba bakodi se tisoka 17 kunya abaisira Isaya 28:11 ne buri kana kuzise abaislamu chetuba saba ole mukazi mukulisayo wale mukulisayo ewame yalita yogera ayagala kudaomba muislamu na yena yogera ayagala kudaomba muislamu asobola bwe muwa ansa katicheba saba bible chemba saba mbasaba bwenti ngaba islamu mumpe aya mu Qur'an oba mujija mu hadith ngala gamba abachala abaislamu temubuliranga temwazina temusazanga temukoranga mulimu gwana gwa dini muzikiriza ya mwe islamu okuleka abasajja kasochi mpa nze nga nega tano ya bambu islamu oliye fatuma nzasadu ngatuko maonga kosi ya bambu islamu ngebye tabikola najja jazeno ngebye byo bikiriza ya bwana nga bamuganye nga tabiko nga bamuganga akira bamuganga bamuganga gwebati alla yagana bible yino alla yagana kulija yagana kakagala alla gane kaje togenda kusinga kuogera ebuchala ono baba tabanna kisema ebuchala yagamba muri bamuganga abasilamu nala alla yagana nala zeraini tabanna kisema shonale sema tukaka kusema bible sema chotwagala nala zeraini anulisa kumunya ulilisa bakolise kisoka bakolinso kakati ngambira abantu abali wano inti abachale wapfe mu busilamu tobogera kubanga twasome kitabo kya bakolinso musumba kanambire musumba ekitabo kino kya katonda gogamba otya mbuza mbuza kya katonda mbuza gwekati kya katonda gali ne kufira ku mutwe gali ne kufira kuzoti atalina kya katonda ngambira abantu chani nze ngamba si kya katonda kakati osoma mujachi kya katonda gogamba otya nze ngamba si kya katonda kati chiso cha machini nati kati huliriza okumanya si kya katonda musomera bya wandiki bwa kati ogenda kusomera bifu ngenda musomera bya abantu beba wandika kati asoma kitabu kya bakolise kitoka popolo yali mtu yetu wandika kakati huliriza ona ya nyingi atuka huliriza chino chifu chichi ne chitamu kati ya chifu ni kakirizamu edu ya chifu kakirizamu huliriza musidamu kakirizamu huliriza kakirizamu chino chifu musumba chijeyo anti tusomere chitusu musumba cha Qur'an musumba ndachigamba ntabachala temuhuliranga musumba nze ngamba tine kitabo sita katonda go gamba chani linda go chakatonda linda go gamba chani go gamba sichani ngamba sita katonda go gamba chani aki kati chani nkubulire katonda chimujeko kati soko tuwena nyini cho na nyini cho koyagala basome benanga basome atonja kana nyo kutegera ne nanyini bwebango mumpa mwagala ngatumuja mukine kitabo mwenyini mbade bali nanyini cho mwali aha mwali inshallah kati noli byagoberera biri muno ebirwa nanyini chali muno atego byagoberera birwa uliriza nanyini chali muno noli omchala byagoberera biri muno ayogabe sicha Ogambe sichika kusumba chatukirisha twagale chakatonda chechiri engulirisa kati tusomere muchakatonda echa Qur'an ngachigamba omuchala tayogeranga mu muzikiti tayazina tasaza otakola mulimu gonna gwa busilamu kubanga mukazi wabulo mulimu gwa busilamu kukozesa gwa musajja bwe tuwawo nze ne Fatuma ngatukomawo nga zaka kakaya nga nziza kentala busi nganzi janga tusara kwaze Fatuma kiririza mu kitabo ki linda ko tugenda mpana kukuyiga Fatuma kiririza mu kitabo ki kumine bibi licho tuba tusomamo kati kati ngenda muwa chakiririza mu che muwa bibino kati maliza atache yavamu chakiririza mu tuwe che muwa tukira Fatuma okomya a fa
katuma chakiririza katuma mukomi yawo ye mu kitabo ki katuma te yasokere eno mujali kati yasokera mu busilamu bwe yali mu busilamu ne bamugamba wallahi zambi Allah yagana omukazi okusaza n'okwazira mukyala wake yavayo takutte ku muzinda bwajene waffe yasanga abakyala babuulira era kati mubuulizi mulamba kalisa alina ku ntebe road kati nsaba ababuuzizza nti baamugaana okubuulira naffe tetubabuuza tulinayo eri abagoberezi ba yesu bangi lwakuba bakyali n'akakaaya tebannategeera twagala gwe musiraamu tuwe layini ng'egamba omukyala omusiraamu tosaaza toyaziina tobuulira tokola mulimu gwonna gwaddiini okuleka abasajja ekyo kyetwagala nange tukomewo omusumba alimba talimba bayibuli ekuswaza seeka ngambye ebayibuli si yakatonda nze musumba omusumba alimba kyamuzizo bayibuli erimba eki omusumba alimba omusumba okulimba omusumba olina okufaanana ne bayibuli bayibuli erimba tekisoboka 14 asatu munya bakolinsi ekisoo ekyo kyesaagala bayibuli anti kiri mu bayibuli bayibuli tojagala kuba kiri mu bayibuli kyesaagala ogambye olwensonga tojagala ebigambo byenkubuuza bya busiraamu ati ogambye bayibuli tekuswaza buliisa gwe kulaani ekuswaza ogambye bayibuli tekuswaza ate gwe kulaani buliriza bayibuli tekuswaza bayibuli eswaza njagala nnyo ebigambo ebirimu byonna obikkiriza nnyo ebyawandiikibwa byonna obigololera ebiki ebigambo ebirimu 15 nyabaruumi bayibuli ya muzigiti obanindeko soma 15:4 Romans ati oli kumulamwa kati kyenjagala bamaseeka salaamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu njagala mumpe aya mu Qur'an egamba nti bajati tebasaaza bajati tebaziina bajati tebabuulira bajati tebaziika balinakoma mu lujja mayiti gyegenda tebatuuka omukyala n'abeera n'ebbaawe bulijjo yamuwoleza ogamba otya ti tayinza kugenda kulaba kyamwekyebamwerasa musumba mbu ala yagana musumba ala bamusumba lwoti bennanga layini mu bayibuli ogamba eyo sijagala sinagaana kulai nze nanze 14:4 n'ogamba eyo gyesaagala ebizibu ekibuuzo kyenkubuuza kya busiraamu atempa bakolinso ati ombuuziza kibuuzo kya ekibuuzo kyange kyembuuza kya busiraamu katuma musiraamu katuma yavaayo naddawa avunaana gye yali gyebwamukola kati gye yalaga yo bimukkiriza era n'abakazi abalala mukyabasibye anti gyebasaalira eno muteekayo kateni gye yalaga bimukkiriza kyetubasaba ng'abasiraamu mutuwe layini egaana omukazi okubuulira kusoma 14:4 bakolinso ekisooka kubanga yagenda mu bayibuli ebyo byebinsindukiriza emmeeme ebya bayibuli musumba gamba olwensonga ekibuuzo nkubuuza kya busiraamu musumba gamba ebya bayibuli binsindukiriza emmeeme olwensonga olwensonga gyobaoleeta ensonga gyewali omuzindaalo ebya bayibuli bikusindukiriza emmeemeensonga lwaki kale ebya bayibuli bimusindukiriza emmeeme olwensonga yiino yeyo kubanga oli musiraamu Allah agamba bwati 29 45 suratan kabuti ali mukusanya buzanyi byaddamu byabikusindikiriza emmeeme 29:45 suratan kabuti yensonga lwaki emmeeme ensindukirira nkubuuza kibuuzo kya busiraamu ng'oleeta bakolinso enkofiira oyambala yaki wama ntuuse wamatandiko basomere omusango 29:45 Quran agamba bwati agamba atya agamba soma ebyo seeka olina kutusomesa ebyo ebitumiddwa gyoli ebyo bye byatumiddwa gyoli ebiva mu kitabo kino Qurani laba bwasoma bakolinsi
kati Qur'an eno jikiriza kuba mu bisomye bino bya bikusindukiriza bisa bya busilamu bino bya bikusindukiriza meme bya damu eh ansa chonta kubanga kubuza ekibuzo kya busilamu otocha ansa mu bakolinzi kati kati nayo jesomye abachala bonabe mukagamba kuulira mu muziki musumba mubagana lwa bakolinzo musumba musumba katilanga mu Bible muno ntisome ebyo ebiba bikutumiddwa gyoli mu kitabo kino kubanga bino bisome muno mu Qur'ani tupe kampe yo wano ntichi kubanga ebyobusilamu bibuzibwa basilamu no nebya abakristayo bibuzibwa mmwe kati jimpe yeyo line mu kitabo kyamu ntichi ntisome ebyo ebiwerezeddwa gyoli ngobijja mu kitabo kyo ngabo bisomye wali Nanga, we are going to be fine again. The Simani, why? What is that, Mike? Jenny, yes, sir. Korosavana, Jabalaba, Muslim, or Mutabu, Domut, Koramot, yes, sir. A pipe clear Kayo in Alain, Gamba. Eh, I didn't know Mukisomun to Ajisoma. Naba, what would it be, Gamba? Nayaba Kurani, Gamba. So, Kosomere Muin. Musatu Revelation Mkubuza bintu ya musilamu Mbuma korinso Totana kuswala Katilwa ito wayamba de musalaba Nitoche intarabuzi Tutekeleti kuri mkulisitayo munafu Mkubuza wachaba chala tebukira Mbuma korinso Kakati ngambila abantu wano Ntituwaga na abahaja chokumulida Kubanga tuwasoma bakorinso Wasomeremo satu kubikulirwa agamba bwati eh agamba eh alino mukisoyo ani asoma okyo naba bawulira ebichi ebigambo byobu nabbi buno kakati omuntu asoma afuna omukisa bwe uli yanga basomba bibuli note kana abusumba nawe uli afuna omukisa alino mukisoyo asoma chi bible iyo wanono wakagamba bible omusumba alimba Musumba, Rimba, Patanimbach. I know Muxella so much. Why, the Masome? Why? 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 Agamba Patia Mpegeza wuli muntua wuli levi gambe ya unabio wwe chitabo chino Upele Michael chitabo chino Unabio wwe chitabo chino Anti ntege elaini entufe gamba Mpegeza wuli muntua wuli levi gambe ya Katika la wwe Ogamba chitabo chino Atanu mwe mkaka musa tujisa Yeremia Asome Atanu mchi Ogambe chitabo chino Atanu musa tu Ato gambe chitabo chino Ato gambe chitabo chino Kono nyame chitabo chino Tuli mkoblisho Chino Kakati seka Atano mwe munga agamu Tuna abanga Yeremia Tutekewa kompetisho Tuge na kusoma Na yenja karakasa Tutekewa kompetisho Tuyondoru naku Linda ko Oruka huwa hango kirizo kusoma Musumba asadu Neseka na mazani Ani asinge nyiririe nyinji mbayi Nati gomola Ebe kompetisho Nzije wano Nazize kusumulula nyiriri Okusinga ani Katikizi sumulule Na yewe Katikira Musumba Katichengu kusaba Musumba Soko kulebwe Eta wendeta Ndesi Na hini eka Adino mkisa asoma Omu nabbi Naba abagulira Evi gambo vya omu nabbi Owe chitabo chino Naga chitabo chino Na kubuza chitabo chino Ndete chitala Kakati soko mpeo la hini eka Adino mkisa asoma Alinda Naba abagulira Evi gambo vya kulia Linda ko Zeta wazinda ko Oya gana yaka gambe chitabo chino Ngata nga ata numusatu nkaga mwe mukitabo cha Yeremia nanga agisome ekibu ati kakati kusoma agisome erito ryo futopiki kuchibuzo cheche kuchibuzo tere pano kitabo kino nga bible evangelism tulina ekibuzo nga tuchibuza basilamu ninda ko kubabuza musumba lwaki abachala ba aja titemubakiriza kuzazina lwaki temubakiriza kusasa kambo byango bizibikira
Tebiku watakana na mikira Yeremia ya kiliza baaja tibogere Uririza Ogami antake zabili mtu wa ulile vikambe vye chitabu yobu Nabibu ye chitabu chino Adino mkisa ulile vikambe vye chitabu Adino mkisa asoma Nungamba chitabu chino Bible Toma dote geza Kakati nange nengamba asoma da ini Ata numusa kunkaga mwemu yisa Yeremia Kale mwe soma nka Yeremia Kakati tula banga wa watu Simulu le kunjegere kati nkusumulu ndi na enze nkukuba jeke nompulira abachala temba kiliza kuogera buli muchala avayo genda mu curtain ndaba yingira curtain ateje mutunuza akabina sheka yena isa aza mabega mulajati lwaki mubavuula bwe bati buli ajati abalabuka nga mumuwalukuya Budi arabu kama Mufumbeleza ketaya gala kusema Ngabu mwangela luku ya Obo langa wacha zisema kumu kumu Atoke da kumu ni lalwache mwe basaja temunyu wa luku ya Katisema wano Lwache luku wa mwana Ato kama budi auliwa minabibwe chitabo chitamula luku ya Amu ajaki Ajaki wabi na atu kano kuwele keda seka Mbu wanonyo mchala mune Luku ya ye nanga amulimu buongo tayo wacha alibu ongo Kwa maso melao Agamba wati Hey Auli tu kama ulima loku some chitabo chino Hey Ali ndeko Tugenda mpola mpola na kuyiga Awuli tuka Bori mawe kusoma Soma Agamba bwati Awuli tuka bori mawe kusoma chitabo chino Awuli tuka bori mawe kusoma chitabo chino Nolo kochi sima kejinja Nolo sura mufurati Wakati Linda koba iseo kadongo kamu kubikulirwa amagezi ya leta ga yabawa gabuwa okusinzira kubigambe bilime bitakwatagana osomya eno kitabo kya sitani osomya eno bolima lokusoma obunabbi abawulira bya mukisa wane kugamba kino nakiri ngofuye contradiction mutwe ngofuye okutabula ngulwa zaini yesu yagamba yagamba atya yesu yagati mwe muli fetulino mukisa aba kolachi ngaba lokole kubanga tuawe wakumanye vigambe vye chama evyo wakabaku katiate kwa wacho ntegeza ayemano tebabi manye katia chitabo chabari baka musumba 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 katono nyo chilichari musumba katono nyo chabari ba wandisi ya penu mbibu na mukama kwa agendo kujusa kubaburo omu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 m
wandika wa Islamu wa oruguwa Mutisure mu Babu wandika wa Katisinga ba Mutisure mere Buzo mere Olichi Kada chitabo chitabo Kandi kita kunkaka Mutitabo chi Wobade Ati mutitabo chi Kati kuyogera wobade Nze naze chitabo chino Bible Mulai chapter chi Mutitabo cha Yeremi Muyeremia Ata numwe munkaga musatu Kakati soma nkaka Kosa abili asoma chitabo chi Kata andike na nkaka Bili mutitabo chi Tukena Ati linda ko Evika ambayo bili mutitabo chi Tukili muyeremia Kosi chidechi gama tena inomu kisawa ulida bigamba biyabu Nabibwa chitabo chi Nesho chitabo chi Echo cha Bible Mayenga chini mumukubiku Namuso na cha Bible. Bible yanti ekuraga. Nchali na mukisoma mtu asoma. Naba abagulira ebigambo byamu. Naye sisomanga ko kulaini. Ngega nti ali na mukisa asoma. Naba abagulira ekitabo cha Qur'an. Kozo oli aga sisomanga. Kozo oli eh? Sichimuliranga ko. Eko letya. Nti ali na mukisa asoma naba abagulira bwa kabwa Qur'an. Tajimuliranga. Chimpe kati musu kati kola boti. Mumanyimu sana kusomesebwa nnyo. Esura ya Qur'an ya 38 aya ya 29. Asatu munana abili mwenda Jimu asome Kemi mienda kano Kampute ulize kukatono Kupango musajja gambia chino chakusula Asula chane Swadi 29 Chakusula chino Kupango ujiga kagambo Bible munda mu Bible Atoko kupa musango Asoke tulida chini Kupango nzija kumulamu Danange nako sila Agamba nekabika biwa mwatu. Ne sala sako kutawaza, pano tawaza ko part. Oya singa ne mama. Maguru kokakongofuli. Olukokola omukono okulukokola. Ate boleka part echi gala nyiga. Ne baba nabe onane wera bile nyindo gaye changa. Goto nabye nyindo owaka bosija kubulira. Kakati obusungu mwono omusajja buliko.
sasa verabu Arese aya Egamba Tine chitabo kuruhani Pwachi saji oli gomo Nabi Muhammadi Kari ulidi ya Nse sinabuza chaka kwa doai Atana mnyatano Sula tikuru usuru Mbumba Wayo maiki Mbumba wabuzi zaachi Wayo maiki Wabuzi zaachi Wayo maiki Wera vide Wayo maiki Wera vide Soko wayo maiki Asita wayo maiki Wera vide Mkubuza Wabuzi zaachi Apu wabuzi zaachi buzo chikosi Ya kadi Wabuzi zaachi Mbumba wachi chapa Tepudu kuchaka Tepuna Kadi wachi wachaka Mutuwebo Tepudu kuchayaka Mutuwebo kisi wachaki Wabuzi zaachi buzo chi kati yera bitende byenda mugu anti kati ndaba ate yera de kasa ato atenda boji kutula tuwe atuwe musindalo eh tuwe musindalo amala gisoma wayo basome general yo atana munya tano Qur'an atana munya tano agamba bwati ategorero sirina kisangenda kugadyanga ngenda kugadyanga womunya kugadyanga ngenda kulyanga sombosa kukugadyanga Atale mwenye tano dhariyata Agamba hey. Kuruhani Wanji Kuruhani Kuruhani yeo jolaba Higo kutuke wala Na yechi ni Chokana chikasa Kale ulira chitaka kasasiro Mzikirisa Chitie kakusikasa hey. Chikanyo hey. Kusizi kutakera yo Na yeta kasani Kakati Baso yunga tuuse Lachi Yebitabu Chitalo chechi tufu Kuranga gogayo kutisi ulamu nyanja Lindako Oyanga na kugamba anti Omulamu akubere Bible ne Qur'an chitalo chechi tufu Kota niso kugire vya njonjo ku Qur'an hey. Bible na Qur'an chitalo chechi akatona Ogina kumpuli ha. Nenda kubaka dianga Baja kuri Mwazani ya Bible hey. Bible nefu Ulane amutone guga wano Haba kuruneka da mubani Bale mango usene kubo Kose wala kuhusa jina kwa kubayu Kale katula me Philip E nenda kubaka vula Habana wakatonda wali mchipochi nombala Musiza Mulinyari ya Yesu Mina Baseka Batu use Neku wabu ijumbira enyini Olusiramu Kwa busi video lukoba Ticha wawe Ticha Na ya atusu Afizu Na ya wana baka tonda ambade mbasaba Mutu yambe Kuhu injiri ya kulisi tuene ya amanyi kasa mmemeje mulaba Mutu teke mu amanyi Kumanga tulina embera eje tuitamu etali nunji Ngate enjiri eva wala tube era wala Na ye tuge enda bulipati ya yenseno okumutubanga tutusobu baka buno obwa Yesu mubantu kitufu na ye mba demba saba mutu wakile mumu kasente kubanga tusa sulabu lichintu chemula ba omukumi bona echifo sitowa kwegamba bitu byonna ebiyuma bifa na baka etu wano tulina omuzinda na omunara gwa wano na yetu ina nechume chinene chetuetaga chaka kadeka munga mwe mitwala abiri chebaita echume chechika cha generator generator yetaga 1 million ya ne mitwala aga okuba masanyaze bwekava ako tusikira muziki zinavu na yeye byo nate tujja kubisha bolanga temtu yambie na yeye bwo tuyamba Yesu aja kukua kubanga bwacho bwayagamba bademba saba olwala ne tumenye record tufune ye mitwala abiri mweta Era nja kusaba abaana ba Katonda sigenda kugereka kubadde kibannange kwatanga Yesu wakusobozesezza tufuneyo mitwala abiri mweta watalisa okuwemula seeka awulidde kyatawuliranga olwalera akuyise na kuwemula owemula